mwebaza kubanga nate aganyiza nze okwogera eri obulamu bwo ebigambo byeyasuze atadde ku mmeeme yange nga byakuzaamu maanyi nga byakusuula nga byakuwanguza mu mbeera gy'oyitamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katonda ono bwemulaba atwagala nnyo, atulowoozaako. Bayibuli egamba amannya gaffe gawandiikiddwa mu bibatu by'engalo ze. Oyinza okuba olina ky'oyitamu, oyinza okuba olina embeera gy'oyitamu, naye Katonda akumanyi. Si nsonga amazzi gafaanana gatya g'olimu, si nsonga mataba, si nsonga embeera efaanana etya, naye Katonda akumanyi era akuyita wuwe. Haleluya, Mukama yeebazibwe. Bayibuli egamba mu kitabo kya Zabbuli egamba nti amaziga gabeerawo ekiro naye bwe bukya essanyu ne liyingira. Mukama yeebazibwe. Nsaba okugabanako naawe mu kadde kano akabeerawo ak'ekiro nga tebunnakya. Bayibuli egamba nti amaziga gabeerawo ekiro, waliwo obudde bwe busobola okuziba. Era ne Bayibuli emu esomesa negamba nti mutambule nga bukyali misana kubanga ekizikiza kijja. Waliwo embeera wesobola okutuuka neeba nga buzikivu, nga buli kimu kikutte, ng'ebintu byonna bikaawu, ebintu byonna bitabufu, ebintu byonna bya ngeri. Mu kiseera ekyo mu budde bwa kiro ng'omwana wa Katonda ngenda kwogera ku oyo oyinza kukola otya? Kyamazima obudde bwa kiro, kyamazima embeera mbi, kyamazima ebizibu, ebintu bifaanana nga bifaanana, naye mu ngeri eyo what can you do? Oyinza kukola otya? Mukama yeebazibwe. Naawe onookaaba ng'abalala bwe bakaaba, onodduka n'omenya amayumba ng'abalala bwe bagamenya. Nedda, Bayibuli egamba mu kitabo kya Danieri nti abo abamanyi Katonda bwe balikola ebyobuzira, those who know their God will do exploits. Mukama yeebazibwe. Kaakati obudde nga buzibye, nga bwe tusoma nti Bayibuli egamba nti amaziga gabeerawo ekiro naye bwe bukya essanyu ne liyingira. Kati njagala tuteeke emphasis ku tayimu eno ey'ekiro. Obudde nga buzibye, embeera nga zitabuse, ng'omukkiriza oyinza kukola otya? Ng'omwana wa Katonda oyinza kukola otya? Mukama yeebazibwe. Obudde obwo olina okubuteekako nnyo essira, kubanga ebiseera ebisinga n'omulabe akozesa nnyo tayimu eyo okutusuula okutujja Katonda, akozesa nnyo embeera ezenzibu okutusuula okutwerabiza obuvunaanyizibwa bwaffe, akozesa nnyo embeera ezo okutusuula okutujja ku kigendererwa Katonda kye yateeka ku bulamu bwaffe. Naye omwana wange oteekeddwa okuyimirira, oteekeddwa okunywera. Bayibuli egamba ne bwe munayita mu mazzi amangi, ne bwe munayita mu muyaga omungi, ne bwe munayita mu muliro, siibalekenga ekyo kimu ekyokulala siibaabulire. Haleluya, Mukama yeebazibwe nnyo. Tuddiza Katonda ekitiibwa, tumugulumiza, tumusinzira nga tumusiima, kubanga tatulekangako, tatwabulirangako ate era talikikola. Bw'aba teyayabulira Basaddulaaki, Misaaki n'Abeduneego, gwe togenda kubeera omu ku abo ababulirwa. Tekigenda kutandika naawe okwabulirwa. Haleluya, Mukama yeebazibwe. Obudde buno obw'ekiro ng'embeera zitabuse, embeera ziringa nga bwe ziringa, Mukama ansindise okwogera naawe ku ngeri gy'oyatulamu, ebintu by'oyatula mu ssaawa ezo. Muganda wange, mwannyinaze, muganda wange yonna gy'oli, oteekeddwa okukuuma akamwako, oteekeddwa okufaayo biki ebiva mu kamwako. Embeera gye tulimu si nnungi, abamu ku mmwe bimwogedde bye bibaleetedde n'obuzibu. Buli omu olw'okuba biriwo ebiti, embeera zitabuse, abantu bafulumya ebintu ebitategerekeka. Omuntu n'ayogera ekigambo naawe n'omwewuunya nga mbeera ye mutabuseeko. Haleluya. Togenda kudiringa n'akamwa kaffe, ogenda kukwata ku kamwako okasabire, toganya mbeera kukuleetera kwatula bubi gy'oli. Mukama yeebazibwe. Ebyandikwa bigamba mu kitabo kya Bassekabaka, 2 Kings essula ya 4 olunyiriri lwa 18 ojja kusomayo ggwe. Bayibuli yogera ku mukyala Omusunami eyalina omwana we, omwana eyafa. Omwana bwe yafa, Bayibuli egamba omukyala oyo yakwata omwana n'amuggalira mu kisenge ekya waggulu, n'amulekayo, n'afuluma ebweru. Ne bamubuuza, maama kiri kitya, bibi kiki ekituuseewo? Bonna teyabanyega, yabagamba biri bulungi, naye ng'ekyamazima omwana afudde gy'ali. Mukama yeebazibwe. Bw'atuuka ng'atambula n'asisinkana omuweereza w'Eriya, omuzaana w'Eriya, n'amubuuza, maama oli bulungi? Amaka go gali bulungi? Omwami n'abaana bali bulungi? Omukyala yamuddamu kimu nti biri bulungi.
Haleluya. Naye ng'ekyamazima embeera teyali nnungi, naye ng'amanyi watuufu ew'okwogerera, amanyi bwawo. Mulokole ne kino oteekeddwa okukimanya, oteekeddwa okubaako n'ekifo ekituufu woyogerera ebintu bye, oteekeddwako okuba n'ekifo ekituufu omuntu omutuufu gw'obuulira ensonga zo. Noono omukyala bw'ati bwe yali, yadde embeera zaali bwe zityo, ng'omwana mufu yamuleseyo, yasigala yatula bulungi nti biri bulungi. Lwaki? Kubanga emmeeme ye yali ejjuziddwa obulungi, ommeeme ye yali ejjuziddwa ebintu nga birungi, era akamwa ke nako kayatula bulungi. Kuuma olulimi lwo, yatula bulungi, langirira mirembe, yogera ssanyu, yita bulamu, yita kuwonyezebwa mu linnya la Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tugenda gabanako Bayibuli egamba mu kitabo kya Ngero essula 21 olunyiriri lwa 23, Bayibuli egamba nti oyo akuuma olulimi lwe awonya emmeeme ye. Mu bino ebizibu bye tulimu gino emitawaana, bw'okuuma olulimi lwo, bw'owenza enfudde, bw'owenza endiweeti, bw'owenda ate kati, bw'owa ate kakati, bw'owonaakola nnyo alabika mulwadde, ebyo bina nga bikulemye okukuma. Bw'otakuuma lulimi lwo, ebyo bigenda kujjira. Naye bw'okuuma olulimi lwo owonya emmeeme eyo. Singa okwata olulimi lwo n'otaluganya kufulumya bigambo bikuzza mabega, n'otaluganya kufulumya bigambo byakulemererwa, ogenda kulokola emmeeme eyo. Sigala ng'oyatula bulamu, wadde olabayo ebintu nga tebiteredde, ojja kumaliriza oyatula bulamu ate era ng'oli mulamu. Mu linnya la Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, njagala okwate ku lulimi lwo, njagala oyogerera akamwako, ogambe Mukama naaza, nzijaamu ebigambo byonna ebyokwekubagiza, ebigambo byonna ebyokukaaba, ebigambo by'okusinda. Abamu mujjudde okukungubagwa olw'embeera gye muyitamu. Emmere yabuze, ekyokulya tokyayina bulungi, ebintu bitabuse, kati ekyo kyokka n'olyokuvaako okwevuma Katonda, n'olyoka okuvaako okwejjusa. Abamu ku mutandisira okwejjusa ye bannaye, singa nasigala mu kyalo, singa sajja mu kibuga. Nedda, you are in the right place. Naye Katonda ayagala kudiringa, ayagala odiringe n'olulimi lwo. Toyatula bubi, toyatula bubi, regardless of what is going on in your life. Toyatula bubi, yatula mirembe, yatula buwanguzi, tambula na kukkiriza, tambula ng'olaba wala. Bayibuli egamba amaaso gaffe tugasseko ebyo ebitalabika ebiri waggulu. Waliwo obulungi obusukkulumya ensi eno, waliwo obulungi obusukkulumya abakwetoolodde, gwe amaaso gatuluze wala. Aleluya. Mu linnya la Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bayibuli egamba mu kitabo kya Zabbuli 19 olunyiriri lwa 14, Bayibuli egamba nti n'ebigambo ebyakamwa kange n'okufumiitiriza kw'ebirooka mu mutima gwange bikkirizibwe mu maaso go. Leka mu kiseera kino kye tulimu nga n'endowooza yo Katonda bw'agitunulamu tasangamu kyesitaza, alaba musanyu gyereere. Leka ekiseera kino kye tulimu nga Katonda ne bw'awuliriza mboozi gy'onyumya na neyibawo ku ssimu oba nga omulabakaawo nga tasangamu kyesitaza, ng'oli muntu atuukiridde ne munjatula. Bayibuli egamba mu kitabo kya lubereberye, Bayibuli egamba nti n'okufumiitiriza kw'ebirowoozo byabwe nga kubikwereere. Waliwo oyo akebera ebirowoozo, naye mulokole nkusabidde, leka Katonda akusange nga mu buli nsonga yonna ey'okwatulako, ey'okulowoozako, okw'omu mutima, okw'okwogera, okwa buli ngeri yonna, nga yonna ejjudde ebirungi byereere, nga temuli negative, temuli kibi kyonna. Toyatula bubi, toyatula bubi ku baana bo. Oyinza okuba omwami omulabi nnyo aludde nnyo abo wakatata atagenda, n'otandika okugamba ye kino ekitwesibyeko enjatulayo, abadde omuntu afuuka kintu. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Kakati ogenda yimuka, nsaba oyimuse eddoboozi lyo, okozesa olulimi lwo kaakano okwatula, okwogera, okulangirira mu linnya la Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, eri embeera gy'olaba eri mu maaso go, eri buli nsonga yonna ekwetoolodde. Gwe nange yimusa eddoboozi lyo mu nnyumba yo gy'oli. Nsaba tugatte eddoboozi ery'omwanguka, tusabe nze naawe. Ayi omwoyo wa Mukama azijja mu maaso go, Katonda wa Isaaka ne Yakobo, eryawandiikibwa kati tumaze okusoma. Yesu ayogedde naffe, bw'atyo bw'ayogedde naffe. Yimusa eddoboozi lyo kaakano, otandike okulangirira, otandike okwatula,
otandika okwogera emirembe. Oli mu kiwonvu kyakufa kyakisiikirize kyalumbe naye agamba newankubadde ng'otambulirayo totya kabi konna kubanga yali naawe. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu, nyimusa omukyalo oyo andaba, nyimusa omwami oyo andaba, nyimusa muganda wange oyo andaba. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu, embeera gy'ayitamu, ebizibu by'ayitamu, Mukama wange Taata, abamu babagoba ne ku mirimu, Mukama wange Taata abamu tebakakasa oba banaddayo n'okukola, naye Mukama si nsonga, embeera yakufa, embeera yakweraliikirira, embeera yakutya, naye nsabidde omukyalo oyo leka ayatulenga bulungi era nange mulangirirako obulungi, mulangirirako obuwanguzi, mulangirirako ekisa, mulangirirako okukulaakulanyizibwa. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu, wulira muganda wange, gwe togenda kufa, ogenda kubeera mulamu, ogenda kulangirira amaanyi, ogenda kulangirira ekitiibwa, amawanga gakulindiridde, gwagenda okwanukula eribbo, ebigambo byogenda okwogera eri banneibabo bigenda basumula, Katonda agenda kufisaawo, gwe togenda kufa, togenda kufa njala. Bayibuli egamba abantu b'otamanya balijja ne bakuweereza, kaakano mbayita batanula okujja bakuweereze mu makubo go, mu ntambula yo bajje baweereze. Leka bamalayika emyojo ekyo ekiweereza Bayibuli kyeyogerako batanula okugenda okugendera mu buli kifo okuleeta ebintu byo, bakuleetera ebitereke. Mukama agende atume ekigambo kye ekyo ekiwonya kikuwonye, kikusumulule, kikugje mu ssenyiga, kikugje mu agalwadde ago. Oyinza n'okuba oli mulwadde wa sukaali nangirira okuwonyezebwa. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu, yimusa okukkiriza. Katonda akyusa ebyamagenda go, Katonda akyusa ebikukwatako, ekika ekyo genda kikyusa, amayumba ago genda gakyusa. Buli kirooto kye wali olina nga coronavirus tannajja tokisuula kisigaleko, ekigenda kumala kituukirizibwe. Sigala ng'oyatula newankubadde bifaanana bitya, tewali kintu kyonna Katonda kye yayogera kigenda kuziyizibwa. Bayibuli egamba atadde oluggi olugule mu maaso go, tewali ayinza kuluggala, tewali asobola kuluggala. Gwe Katonda yakusukulumya. Bayibuli egera mu kitabo kya Yokaana agamba ffe abaazaalibwa omwoyo tulinga ng'empewo tetuziyizibwa, so you anaawe toziyizibwa. Oli waggulu wa buli mbeera, oli muwanguzi n'okukirawo, ali waggulu ali muggwa amaanyi okusinga ali mu nsi eno. Togenda kufa kirwadde, togenda kufa kintu kyonna, togenda kufa njala. Katonda agenda kweraga mu maaso go, agenda kweraga mu maaso g'abaana bo, agenda kweraga mu kika kyo, agenda kwebalaga mu buli nsonga yonna ey'obulamu bwo. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Haleluya, haleluya. Sigala ng'oyatula bulungi, tambula ng'oyatula bulungi, sigala ng'oyatula buwanguzi. Bw'oba ogenze mu kiwonvu ddira bulamu eri amagumba golaba. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, bampita Isaac Mukisa, ge mannya gange, ndi wano ku kanisa Namagoma Deliverance Ministries enabbi enamagoma wetusangibwa. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, Katonda atuweeredde omukisa. Gwaliyo nga tolokokanga, Katonda afa akomawo. Bayibuli egamba ajja kujjanga omubbi mu kiro, tali kuba yadde akagombe, taliraagana yadde n'omuntu yenna. Ekiseera kye kino, naye Bayibuli egamba zikusanze gwe, zikusanze gwe atanaba kukkiriza Yesu Kristo kubeera mulokozi wa bulamu bwo. Kaakano njagala okkirize n'omutima gwo, oyatule n'akamwako ebigambo ebyokulokoka. Okulokoka kubo erikutwala mu bulamu obutaggwaawo. Weewaawo buno obulamu bw'ensi tubulimu, naye waliwo obulamu obutaggwaawo, obwo obutalimu yadde kukaaba, yadde maziga, yadde kusinda, yadde kulemererwa. Oli eyo wenna tulokokanga vidiyo eno ofunye omukisa ogugirabako. Nsaba okkiriza ebigambo bino, oyatule nange ebigambo bino. Tusabe. Ogenda gamba ayi Yesu, nkwebaza olw'obulamu bwange, nkwebaza olw'emmeeme yange, nzija mu maaso go olwaleero nga nkusaba onsaasire ebibi byange byonna byenkoze nga mmanyi, byenkoze nga simanyi. Saabula amannya gange mu kitabo eky'okufa. Taata nkusabye ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Nze gundi ne gundi yogera erinnya lyo, nzikiriza n'omutima gwange, njatula n'akamwa kange nti ndokose. Amiina. Muganda wange ali eyo n'olw'essaala eyo gy'osabye oli mulokola awedde. Era ngenda kusaba otandika okufuna Bayibuli, otandika okunoonyereza amakanisa ge ganaggula, oganatera okugula bino bigenda kuggwa. Onoonye kanisa ekuli okumpi, otandika okukuŋŋaana bakusomesa omulokole yeeyisa atya, atambula atya, ayogera atya, enjogera gye tubaddekera naye ogenda bisanga eno, ayatula atya, ayogera atya, bitambula bitya mu ngeri y'obulokole. Mukama agenda kusanyusa. Okuva na leero tandise essula empya ne Mukama waffe Yesu Kristo. Oli mulondewe era amannya go tegakyali mu kitabo ky'abo abagenda okufa. Toddamu nakwekubagiza mu ngeri zonna. Oli mulokole. Twebaza Katonda. Mukama akuwa omukisa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Katonda abawa omukisa. Mweraba. Mukama abakole bulungi.